Sabo tandike show twanirize bane mukulikeyo kuyidi si bwetu twaniriza show ya kanjanirize kali wamayanirizza abana balayi baffe si bwe batyo ole ku mukutu gwa Uganda byogere shukirizo bale jaja kati janjule nawe tufukide omugenya yanjule sako yanjulika abantu toshoya abikole our dear viewers boss omugenya saka kwa yanjula our dear viewers you most welcome at Uganda no bambe yabusobola okujira saazi no our dear viewers you most welcome ebisanja beba ya wiki bale no lukati kanamwe nino lead of opposition Museveni ayogera buli kasaya kyogamba ani lead of opposition igweli loop kati kolo nabadde mfiridwa ngeze mu kyalo kati Museveni yogera tebamukaka mukase covid yamukutte mama nabanja asirise nabanja mama nabanja yogera taliwo asya nagwe mukulebeza ogundi taliwo bamusindise bududa kola kukulaba be bakubya amasase kasese segirinya gira ate kola saba sali mu government amayanjula awali sene viewers awati kati bataliwo gundi ayanjule I said how I asked it how the musician of woman Uganda like Shakira and another people we come to perform in the stage we touch in the big bambas we show in the people we dance in a picking poo when people it was dancing how you came with the family and the children who's dancing the musician like Shakira and dance queen dancers people musician like gravity something how can you we come enjoying your show we pay we support you we come we putting your bumpers boo how to is it a concert is it a question how do you feel is it how do you feel bad no how do you see that is a Uganda is going to well or abusing another children give us your opinion now stop laughing good Mr. Kansala let's go on to do what thing to do discuss about the topic you say anything to my topic on which topic we discuss us we finish it English is over yes you contribute Sala English is over yes Sala English is over please go continue the English is over continue yes continue contribute I'm the host of this show so freestyle Friday continue the musicians which come and the performance to dancing bam for bikini Shakira you come to and another musician woman and another musician woman you come to pay the table with the mass of Mr. B and my daughters and shaking Shakira Shakira did what you Shahen can you go to any event and your family yes I go is my family but the musician comes removes bikini contribute you say what amaliza for topic here now sembalengero kugamba kyonzo gane bazaddebo meya you are going your wounds your parents muteseko we discuss Sunny lead of opposition by the way it's like this me I do my role as a moderator here so sometimes I give Anita among speaker tegena mass kubanga omutesa bavalo speaker yakwata nali okawezo omutesa kuba omutesa ali kabakolo naba okay time for Sun Kaye you give us your good opinion moderator kola dina opinion don't start your don't moderator katikwa chumuko moderator uchande buchaji there is no moderator is here you contribute let the same wetaba ko moderator bikole my country is my president I'm my mayor please Uganda byogere I'm a leader the rules have changed. You are not moderator. You are on the panel. The floor is yours. The contribute. Bafuze bubi. Nedda. Abagamba nti kakalamu yaddako munuzungu emikono waggulu. We take the majority vote. You contribute. What's about your mulimu? Wa moderator go. Application ya.
obadde okimanyi nti okuleka ettaka awo nga teririiko kintu kyekiviiriddeko ekibbattaka aba Lwazi Forest Limited bazze okukulaakulanyiza ettaka lyo nga bakusimbirako ekibira ku miliyoni 3 zokka bakusimbira kalituuso w'omulembe payini oba emisizi olwo ne bagirabirira omwaka mulamba ate ku miliyoni 2.5 bagikusimbira era ne bagikulabirira emyezi 6 miramba ate ku miliyoni 1 bakusimbira era ne bakusomesesa omuntu ku grawundi agenda okulabirira ekibira ekyo olwo n'osigala kubeebuuzaako eri gwe alina ekibira nga wandyetaaza amagezi gonna balina ttiimu y'abakugu esobola okutuuka ku kibira kyo n'ekuwa amagezi ag'enjawulo okukulaakulanyamu ekibira kyo n'ebintu ebirala bingi oyagala ndokweza omulembe omuli kalituusi payini emisizi nga kw'oteeka ebibala ebirala byonna babirina bakufunira n'ettaka ery'okulimirako ery'ekyapa oba ery'ekibanja Lwazi Forest Limited bakutegeeza nti sizoni y'ogw'omunana yatandise era ng'osobola bakubira n'obuukinga kati ne bakuteekateekera nasale bediyo batuukirire kati ekasangati ku buyinja zone oba osobola bakubira ku 0776 ate ngeri ne ku WhatsApp osobola n'obasanga ku YouTube channel yaabwe ku Lwazi Forest Limited. Stafeva Uganda, kampani akakasibwa gavumenti mu kutwala abantu ebweru beetaaga abalenzi n'abawala okukola emirimu gy'obwa security guard, cargo handlers, cleaners, okukola ku bisaawe by'ennyonyi mu ggwanga lya Dubai ne Qatar. Osasula omaze kulaba ku visa. Beetaaga ne ba housemaids okukola mu ggwanga lya Saudi Arabia. Gwe housemaid bakuwa passport ya bwereere, visa ya bwereere ne air ticket ya bwereere. Gwe housemaid olina okuba ng'ova ku myaka 21 paka 35 okumanya ebisingawo kuba ku nnamba noti 764 174 527 oba noti 74 noti 672 684. Ekyenjawulo ku Stafeva Uganda Limited osasula ng'omaze kulaba ku visa ng'ekuli mu ngalo. Singa nze nali nfuga nandikoledde ebirungi bingi. Sitatafa twagala kuddamu kukola ekyo kivulu abikudde ensaka nyoko samoka bindi okoze olubuto sima oba natuuka Canada olinga nnyumba bwotwabirira lugwa nekubira ku mwana w'emmotoka wiki olubuto nelutuuka Canada agamba biri gye yakola omwana bindi twageze dda obangako n'owuwo agwekate wabaga na uwo tojugale negairaga bini wano bini kuma kuchama wagaza ku mikwano bini eyo yantambuza kuve kunawaya nga tuli no mwana w'emmotoka tugenda tuka mwana w'emmotoka wali nga waliwo mipiira ebiri sebo president mayor tugende twagala sebo oyanirizeeko ku sala afuga tata nsaba ku era omwetondere n'ebigambo bamwogerako binamukolera byonna bituufu mbinako obujulizi ati byogere nga buli yagamba ki mweyagala nzijukiza ayina ebirala byayogera mbyerabidde. Thank you very much every watcher. Thank you very much Mayor yenna atulaba mu luzungu Mayor twagambye everything to watching this channel MC Uncle Bean Uganda byogere Sani Lasta Case bana yogera bulungi channel eyo bannange byogere gwe Mayor kati mbankulabye mukama anti njinji Lasta Sani Case official Lasta Case office Lasta Sani Case official bajidde mbajitegeere bane mwebale tulaba ngambe erinnya lya Stewart yaliwandiika atya bana kakala mubeerako n'emizi bannange nze kigenda okuntamya no Friday bane temusirikira ku byama Stewart ki omuponi book nze nina Stewart bwelyo lyangu kakalaamu lyali mu Luganda sina mukwano gwagwe ata Stewart kale sani waliwandiika Stewart simuyinda kati ninzo spelling ejali omuntu kale sani waliwandiika otya jeryo ninowandiika nze mpandika kyemanyi kusoma Lasta yawandiika oba Lasta wama mwebale nnyo okubanga mutulaba Friday ennaku z'omwezi ezino zennyini mwebale kubanga mwekumiddeko mwebale kugikuuma abali mu diaspora abali bawalabu mwebale nnyo nze meeya nja kuwa sasipe spelling ekigambo sasipe kyosinika ebiiso kuwa sasipe nentuuzaawo saala netuba basatu saala yamasuwe welcome please enjoy you feel free you're home ndi mukwano ogwo yes
Yo bali yakinyo batoyogera nnyo izo kuba abantu bakinyo bo. Bebale nnyo bali ddala. Mwogere Gwe yafuna mu kakalaamu ng'avudde South Africa. Mwogera mu luzungu. Alindako ono Mr. Bean golaba yanjogerako ebigambo binene biti. Byansanga wange. Aha. Make up gwe wafuna kakalaamu ng'avudde South Africa yali mulala nnyo era wakyusa make up. Nga kakalaamu avudde South Africa. Yamukuleetera kuleeta make up ne Sani n'amuleetera essaawa nze yampa landizi 10. Landizi 10 zibeera mwezi ano. Nagenze so bampa musinjiri 12. Toyina momo kyecho kive. Kwa make up wamulabadde. Tugamba naye era nakulaba ku live ng'akyusa. Nomanya nti avudde South Africa. Amaze n'okukakafusa. Bin. Wa ani yakaka. What go make up. Yoyo. Gwe. Hey! Linako. Labayo. Bin. Ojuga bali mumundi bane bagira. Hey! Yono. Abugiriza. Ezazi tezisinga na. Abantu basisinga na. How are you? Tusanyuse. Era de. Mirembe sala yampo. Sala yampo omukazi ku dduwa ya Isima. Buli jone subo. Yamukubira kusimu. Yali mama wange yabiyanja. Nafuna loosi. Era olube omuntu asoka kugamba ebirungi ku muntu. Nogamba mulabyeko dikati waliwo omuntu ayayanula bakabaka. Ngayagala mulabako bulabi. Kati sala ani abadde akugamba ebirungi ebisinge. Kino kinsula. Kakale abadde agamba ebirungi ebiri kusala. Nsiba ddi naye. Ani abadde abigamba. Kubanga ono yamulira nenyo. Honorable speaker. Sigama oji na jimuto bala bigamba. Walojo tabayi mu nsi. Livu myaloni, livu myaloni. Ofuze ensi ya Uganda byogere n'abatuuze. Ngachi. Make up. Kakala musajja atwamanyi n'ogula make up. Wamamuwandikira ku lupapula. Nedda yamukubye ebifaananyi. Kakalaamu bwe yava South Africa wakyusa make up. Wava ku okutoliyo. Ku okutoliyo gwe wali ogula ku okutoliyo nda ku South Africa. Wange namugula Dubai. Omugula Dubai taggwawo. She make up obiyise binyebwa byo byova okulya. Naye ennewe mukulike mu lumbe lwa Isima. Wabale kujja. Linako. Kikigwe. Wabale no show ya mwesija. Nze kundyaga kintu kimukono waguma. Kono lwedduwa waguma oli musajja mekete. Naye nga ye. Kanfulume show ya mwengenda. Atula bambi. Wegusembye. Atula bambi. Musale ebigambo. Tusatutu. Kiriwa. Fanya suri mukojjukanya nti hey. Naye Kakalaamu kulika mu lumbe. Okuva mu dduwa ya Isima twali tuze mulabagana. Twaddamu. Ku madubala. Nebini bambi wankuwa surprise. Wajja mu dduwa ya Isima. Kyali kinkakatako. Isima. Tubeererewo bannaffe, naffe bannaffe bali tubeererawo. Nakuwa omukazi. Kyokka nsonyiwa sajja mu dduwa. Twakitegeera ekikyo. Nakuba essimu nga mbasimbudde. Wali wakafuna omulimu ku radio gy'okola ate ng'olina okubugiriza. Okubugiriza. Oli probation olweri tunabeera ku gundi. Okyeteeka mu transport. Sinabeera ku payroll. Okyeteeka mu transport. Ndi munno naye. Okay. Munnange. So tubadde tusaba meyo jjeko okwo ku nkofiira. Tukole nga tiriiko. Sale kubeeremu. Meya yakubira esimu nangamba sigenda kufuga kyalo nga toyambala nganze. Kabeera wano wekati. Wai. Ati laba meya kyankola. Yangambe mbustajja kunfuga nga sambala nga byambadde. Anja chayase. Ali lunabeera kwenda. Kimalerumu. Aleka tuchira kana. Weise kama yindi. Tiketi. Sani. Mwagala kuamba shoya. Rasi. Tole kanyofu gabbi wano. Tole nafuga biteka kankwanda Kakalaamu leo toyona naswa. Tole nasho nayo fana ne banno. Mwana toyona nasho Kakalaamu. Shamba. Kati okwambala obamba zovudde koji. Yisa kwata gundi eno. Kakalaamu yambala ne kofiira ya funa. Jimpe. Mumanyi Leta kali. Munamwe muleke. Yamba za Kakalaamu kofiira akufanane. Kwata. Tayagala. Gwamanyi ebyayagala. Okay. Gwene siruwala. Gwamanyi yanga bitayagala. Nange nganya okufaanana Saala owaye. Tebansuubinga. Lwaki onyambaza enkofiira yo? Nizogenda mu court of law. Gwe wava bayitayo batya? Sebo. Lindako bayitayo batya ekyawa? Ekyamuli. Ekyabadazi. Nze ndiwe mubende Kiganda Kasembe kala. Oyina eri gyotera oyiteyitira oyinza okuba enkofiira yo bakuteeramu egundi. Onyambaza wano. Sala yampa omukazi ku lumbe lwa Isima bambi nga Tasobola gizi kati kagambe kintu soba zira kintu gwe n'okikola
Era sebali so kwa mala kufiranga kutoyambadde. Nozira menya. Era ngensonyi. Tobanjijeko. Wakiro giteeke ennyuma. Nange nenjisinga. Ogiteeke ennyuma. Kitegeera. Afene tusaze okolanga tetulina nko. Musaze era musaze. Tusalawo tukolera. Toba bagikwambudde nawe. Era tusalawo tukolera twabadde galubindi naye. Kalo sinike ebinyo byomwena mamagezi kubulira. Kakala mujja mukali. Gwe. Omanyo mubyadduka nga tewali amugulye. Omanyi bwoba olina kubanja buli ayita olowooza kadi ofaki. Tandika sho tugende. Sho yatandise dda. Ayanirize. Simmekete engazi. Abange. Yaniriza. Gwe yono. Simmekete engazi. Weka kati twavaayo. Posi lwali lwa mukaaga. Kwolote watu wali watule. Nga transport iraho ati. Ngero kubesiwele gayi. Bini wange. Ngasimu. Ye kulikayo. Nenge chama zima kakalamu. Akalamba webale kubansere kwa isima. Tandika sho. Kana nkwebazi. Webale nnyo kubansere kwa kakalamu. Webale kubera nnyo nsere kwa sala. Kati malo gatomo konene mikisa jite mulumu. Kwa tigate ne mikono. Webale nnyo kubansere kwa kakalamu. Tandika sho nawe ebintu ebyatugenda wa. Sho yafe weli ogenda wa bana. Onakwasa ensonyi. Kine kibuga kalino ze badera kugamba ate yoga kama kamo bwama zokunga mambo kigoza musingi faza sala teka sala njagala kulabako nga bakugamba Sara ebakogedeko birungi byerere siuli anko kibi kikwatako nga bini yakugamba nga bini yakugamba timu yonna bini tasaa kunjogerako kibi era nkizudde nti gonna gabadde mazima ne bambi webale kuisiza bubi ayiwa ne by the way okuva lwajja mu bulamu bwa bwani obwakakala obwe Uganda Uganda yakyuka kakuyambeko bikutuga obwakakalamu tewali Dubai kulika Dubai baje webale kujja mu Uganda Uganda webale kujja mu bulamu bwa Uganda boogera ebitakwatagana bakyuka anko twafulumye South Africa wakati tusanga nga yinu lesenzi South Africa tobaje bali bagenda okumpa we are out tobaje bali bagenda okumpa na this one yali bagenda okumpa kati segeza bakwambadde banyambadde ebikusirisa mbimanyi tandika shoti onyambalidde mutima kakalamu oli wamuwe sawa era nabyadala wano yambadde bini wamuwe sawa nze tonampa sala mpozi yanampa okuwache ajja kuwa feba kochanga bakava ku kakalamu yave South Africa nayo kyo kanda besa waje bakuwa ntambula nayo ya golo ya feza eri mukirezi ngati nze tewaina kyo wani makeup ate makeup ya mujawa ale video call video call gwe tosobola kwogera naffe okimanyi waliwo bag yali mu kilo 7 eyo teyalabwako okimanyi kuti kwolwo olunaku etwali era wano olwasembayo nti essimu zonna ezavuganga zawangaisibwa essimu yadusa omuntu netumala so nga tenagwa oyina amaanyi mwani yabagamba nti nze yali akubye ate tugambe kuba salani gwe gundi bakuita nerinya hani henza sala henza bigako subhanallah kale mu butubu ekyabalesezza kirayibanga obwadda nnache jalo okubuuza semvula mukende obwadda nnache jalo okubuuza kumanye taito kyapalandi tandika tuli ku mukutu gwa Uganda byogera papa ogenda wa olagawa wena shoro eggulo meeting ziba za lwa mukaaga pledges kadi zituwe abo batukoye nnyo gwegenda ndakamera isima tule wano ndaba yafunye ngo yempya yego isa yafulumye oba lero mwetesa za modya sala webale kujja bantu mumalono muvoli muva kuona mudakoli tukwebazanyo Uganda choji koze kale katutandike sho isima teka ku kamera tutandike isima teka kakalamu yegwe have you seen a best man best man kimanyi kakalamu ayino mukazi mugenda mtuza mu family meeting ani aganyi
ani tumwagenda okuchomukazi eyo musika omubyadduka nga teri amugobi okudduka ngani ali mukudduka wano ndi mukutula mukatebe ejinja ne bwe kweba bega walooza nti bakubanja tebannawo abaloni bagala musika muwozanya dduka nyadise nziki bini nja kutandika okwogera ebibyo gwe bagambyeko nti kakalamu tumugambyeko nti faaza abeera mu kigo tukutandike naffe kati oli kumusibyeko musajja agamba muntu badde ku boda omuntu n'agamba mbushimani tekako ku muzikiti gw'abasiraamu waliwo gwabakatuliki tutandike nammwe okubogerera wamma mukuliko eyo muyidi tutandike nammwe okubogerera ate kati ffe tubogerere mwe mulabe we munasigala wano tubogerere waliwo atakimanyi sirabangako kakalamu bulamu bwange bwonna ng'afuluma ng'akolaki full capacity tukwayire tukugirire mazima esi yakoze eki teyakoleza makeup of South Africa mu kisawo apana ezo shedizi chiza ali mu kifana yu jacket nga black eringe silver wajimwazika shedizi wazimwazika shedizi zino Louis Vuitton zino shedizi zange nze azegulira tuwe kifana kimungo zirina kikadde Abave kona itandika show. Mwaka kigogero tulako ekifaananyi. Oyagala guliwa. Kaye. Laba. Bwenna batulaba ono bamundekera ono muto wange ne gano gonna bakulya muddo olukwe. Olinya Louis Vuitton. Neto namalako. Oli dese batugambye Louis Michi. Louis Zito. Ngonyirira nnyo mwana gwe kambabulire. Bonna bali basama simayina mwana naye nga bamala okwasama. Kayo ina ku namba ya Sale eyo. Bakulya muddo olukwe. Layira. Kakalamu ategera konti yagende South Africa. Kakalamu yangu ali eri nenga kakalamu timu eno ogiraba tosola jet kapaka sausi. Baya sokayo. Danza nagenda byaki. Yako ogenda otwalani. Kamalo Switzerland Denmark. Waganda Switzerland Denmark. Kayo wande okujjako gwe Sala bano bakimanyi nabagamba dda pass eri wali ku office ya Anita. Wandetera chingo ogamba bakundekera nkufako nnyo. Atoli ose n'oyogera natidde buti. Akuna yini uli. Enkolagana yange kati nga wangambye era kankyogere. Kaka perfume kadde ka Calvin Guninga nakalese nenga antya kakala. Ngote kakalamu. Bangamba kakalamu yakutaddeko ekigo ate tuti alina wamatsi njogera matsi. Abaddewo. Gaira namwe. Niwe twagende niwe yagende South Africa naleta ensawo bweti. Yalina kilo 17 kilo 7. Kakalamu akugana kumpa chondetede. Bananga batula kanziruka kusima. Natuseddalete. Era we kakalamu akugana kundetera chondetede. Kati okusinzira kwendera nga usana agana okuddamu okunchaza. Bini enkolagana yange ne kayanja ne kayanja oleta kayanja togatta nawe kati kayanja afuddewa eko mwana gwono asoborwa kati kayanja afuddewa mubine nawe bajimanyi enkolagana yange ne kaye ojimanyi omanyi tuvudde ne kaye naye gyo omutwalo omanyi byetwogera ne kaye nga sibya kamera era abantu abasinga bakimanyi bagamba tubikwasani kaye twayira naffe twabimutika nze tusekola naye alhamdulillah nze njaga nnyo obere appreciate njaga obere appreciate wemboze tuinova bakubye nyondo wano bani ampisizamwe buloka ani amajini nina switch mubaga tuwa surprise tetugenda tandika kola nga waliwo abatukuba kuba ebikonde by'omubitalaba by'omukamera lwaki nasebedde salo lowooza lwaki ayina eddembe gwe ngoyina nnakko ayina ki okuba emirundi ebiri nemulungudde naye nga bannaye tandika show sisateeka ku kamera tutandike show yesa ogeza mukama nakuvaamu n'otematema ebintu ebyo abanene nateeka ku kamera ekisawo wali okireetedde soko tandika alindako ekisawo kyemwogerako kyemulowooza nti kyajja eno nga neno tekyatuuka kyaliko sala gava ekisawo kyalimu mukazi w'omugagga gava tandika show wajja n'ekisawo nekagala omusajja w'amaanyi none ne kilo 17 enekatoteweza yadde kilo nojalo mu kilo 10 sala yogera amazima
nga tobikirira mu kikwano go Kakalamu tane kye yakuwa nkoye nzere sala fe botawa gwe bakola ndi 10 ngena buno yabana najukidde ntya okyazirina sente zo zizo zino zawa katulabe bampa abantu abenjawulo sirandi zezo South Africa zezo yagamba nti yampa meka yagamba gwe yejirako nenze ndifala nnyo okujjako 10 zezo oli yamuleta sawa million years nze nampa landi 10 nga kuwadde make up atagulika million 3 gwe natugamba akuwadde make up atagulika oyabagamba make up galubindi za Louis Vuitton nebirala simayoba perfume kiba batya ne sawa oloka smart watch kale munaisho ya lero kale tandika katandika ndabiko okubanga kwata landizo asigaza sente tosobola kwagenda South Africa nompa landi 10 ngolese eriyo n'abantu bayayanda bambibini ate Kakalamu nakole kintu ekibi abantu akunyigira no bagagezo kuba sho sebo nda kubulino kwa mu sente ngapitirivu nabana nefana sente ngabole seno tutulya nkuta nayo tushogere ku kamera Kakalamu nange tewampa ku sente za Kakalamu oli mubi nnyo twakwese tugamba Kakalamu bwokomyewo oli aguzaka kanze kwase sala enzi ya machi agendo zikolera baba obutono sagala abawagizi banga be South Africa ni Kakalamu chonga sente zaweddewo naye banzereke twakutwala lobi sanize mudize sente zo Mr. B ako bintoga na sente kushoma lo tukabiri nga tumaze anko tugenda mala kubere no wano kubere tugenda mala wano okabe wefula tazagala tunogena mu katogo baba otandike show twanirize bane mukulikeyo kuyidi sibwe twaniriza show ya kanjanirize kali wamayanirize abana balayi baffe sibwe batyo ole kumukutu gwa Uganda byogere shukirizo no share luzungu bane jaja kati janjule nawo tufukide omugenya yanjule sako yanjule ka abantu to ya abikole our dear viewers boss omugenya saka kwa yanjula atongenya yanjula our dear viewers you most welcome at Uganda no bambe yabusobola okugira sawazi no our dear viewers you most welcome ibisanja beba ya wiki bane no luzungu kati kanamwe ni leader of opposition Museveni ayogera buli kasaya kyogamba ani leader of opposition igweli loop kati kwolo nabadde mfiridwa ngeze mu kyalo kati Museveni yogera tebamukaka mukase covid yamukutte mama nabanja asinise nabanja mama nabanja yogera taliwo asya nagwa mukulebeza gundi taliwo bamusindise bududa kola kukulaba be bakubya amasase kasese segirinya gira ate kola saba sali mu government amayanjula awali sene viewers awati kati obataliwo gundi ayanjule kisaliddwa wo shetandike nga teyanjuddwa naye meya ino tubulyako alina kapalaga baby kapalaga baby yo yanjule tukubyakadde shetandise tali yakwanjula our dear viewers you're most welcome at our Fridays Freestyle Friday. We are here as usual. We have a guest today, even not a guest, but a family member. Not family member. Membership. Family next of kin. Our visitor today. And she's known as Sarah Gavahenze. Sera mabasira mu munene sinza jogera. Oyinenge jogera tada Sarah abantu obogumizo luzungu lemetoloka. Sarah Gavahenze. Henze. Era bana luzungu dabana muveko. Mwanirizo mgaye boze ku bantu. I want to welcome Sarah Gavahenze. You certainly start high. Sinaba litegeaje lifu. Gafa chigwa katuma. Chigwa katuma. Kati kwa ina kale yagamba galiwa. Aina bata bayiri nyalega batambulira mu bibala pia hapo nkenene bisipala kifaye kye musize mu show lero kugambe babyona ale mwanirize tuwera batu kisangule mwanirize gundi introduce kachani aletete kambusho ya mu luzungu fe ne kwanga nzali fuga era gwe lindo mwezi okujogera kujaga tuli mu Luswahili yes kati gwaddako badilishe wano introduce our guests. Introduce our guests. Kali, our guests. As the Lord Mayor said, let me introduce our guest tonight. Just to say hi.
We introduce. Hi, who are you? What comes there? Whom are you What next do to we? here? Yes. Why are you here? So, Exactly. Are you married, single, searching? Yeah, that is this. Please, introduce. Who is among your favorites here? Your time. I don't want to go. So, ladies and gentlemen, let's welcome our lovely guest, Let's welcome our visitor. Let's welcome our lovely visitor. Your time, sir. Ngasimanyi luzungu. Mubuliri ng'olumanyi. Wantwalayo dda. Uncle, Mayor. Uwa. Mubuliri. Mayor. Ali kati kitosoose kumbuli. Mubuliri watuukayo. Asito. Tumanyira naawe sinde. Mayor zisagala kuswala leader of opposition. Yogera ekintu nga nkimanyi. Kyokka awo wambuli ne nkubuuza what are you doing nga ndi kusimu ku WhatsApp toga nti I'm sleeping right now I'm sleeping. Kirwa luzungu. Era oba olinnya ekitanda oba ne weekola ku kitanda n'ogamba oh my God. Ogenda fuga Uganda byogera indirect. Ngivuga indirectly. Okay, we introduce. But wagambye our dear what? Our dear lovely visitor. Oyina ke wagambye akabalabi bayita batya mu luzungu. Subscribe gundi. Our dear viewers. My name is Sarah Gavahez. Dinya liteka muke bigono. Sarah Gavahez. My name is Sarah Henzo. I'm here with this one. Mayor, the stomach is over what? All of being every time eating. Sigaza abatonobo. Totya, sigaza abatonobo. When you talk about golf. Chichi na ulacha mulira munji. Genda maso. Even here, we see toko mu ngalo boti. We see all Uganda byogere. Mama uliye And bitibwa. the what? Ngoza na mujjukira. Hapana. Avude kusi atadde kufa abakopi. And mkopi. Netu bala nze nja kuono na wansi wemeza ya keki. Mugende okusala muloze musala keki. Keki nga musalanze. Ya birthday. Friday yamenyumira nnyo. Birthday tuse. Buli wetoka kunakola Friday nwesunga nnyo kuba temuwamu yadde ensonga y'amagezi. Kakala musoko obuze ku mugenyi. Kakala mtu abagamba. Nga mwepapidde. Why? Sirikira muli ebinyo. Fegana tupapira papidde. Tugambe nti muyinza okumala essaawa 2 essaawa 10 nga temwerabye. Kiki kyemukuyeti? Ono si mukwano gwo. Toli mukwano gwe. Toli mukwano gwe. Salo no si mukwano gwo. Mukwano gwa. Ana mantanta yini mukwano gwo. She is my blazer. Yes. Blazer. Yes. Kati fuka muntu omuntu akwagala fuka muntu omu. Nze nafuka muntu omu ne kamera. Kale tukole. Era nze kabula banze nze bini yenze. Muluzungu. Twakanya wane. Nze meya. Abunulira abatali Nze meya. Nja kwegumya. Nze meya. Tusobola kukola Lisa kiri kitya. Luzungu. Botola yimuko. Dida baloja bavunda kati yanizo mugenyi muluzungu. Nange njogedde oluzungu. Yes. Tomukwata nnyo mu ngalo. Oyina naawe nnyo ebbuba ate bw'oyagala otijja. Banaye katukole bano mubesonyiwe. Bye boogera byonna bya lwali. Ani gwogezaako kukakasa Kayanja. Kayanja mukwano. Linnya kusoma tusenga sitegedde. Kayanja ki? Kaye muyise kakala moyagala nnyo okwanjula sho kale tujanjudde kati. Kale tuzaako ki? Kale bulijjo bwe twanjula tuzaako ki? Tumaze okwanjula. Kale tuwa mulamwa. Ati mune freestyle kati mwajaliso gyo wajja script. Olio seno jja Sara. Waliwo omuntu omwanku. Nedo luzungu badde mu production bannange. Kaina kyatuusa. Waliwo some people ankubidde essimu nga kunjja ku interview. Ku nsonga z'omuwala. Waliwani? Some people. Omuntu omu. Some person calling me, I want to interview. But then mugamba to which topic? I said, topic for political. Konze to do what? To political to publish the gundi private parties. Konze. What next? This is not good. Sara Enzo oli mukazi. Abayimbi abajja ku stage ne batukunamira.
Kiki kye mufa? Toyagala kukudabira. Eggwanga mulitwalawa. Mbuuza ggwe. Munagenda twali tumalingalayira. Twagamba mbu yalina tubuliranga kitulina okwogerako. Bini mbadde nkubuuza. Wolaba omuntu ku stage nga akulaze bina. Owulira bubi. Nnyo. Abakyala bwe tujja mu bivulu byammwe abamu abategesi. Saalayenzi bwe tujja mu bivulu by'oba otegese. Ngwe tomanyi nti mumanyi tuguze emmeeza. Temutuguze emmeeza. Bulungi. Nti emiliyoni 2. Tubalugenda zitulako na mbwaza ffe bana bantu bafu. Bwe nkwata mama wange ne mugaja tugende mu kivulu. Ne tutula mu kivulu. Ne tutandika okulaba omuyimi nga gundi, omukyala gundi oyo. Najja notandika zinooti. Kankugereza sibya ddala. No zinooti. N'okukuza. Nga mama wange ali wali. Nange ndi wano. How can you feel it? Lwaki oba walise maama wo? Ekivulu ky'abakulu. Mutwale mu kikadde. Kisaana. Mutwale mu kikadde kya Afrigo bakikola ekyo. By the way, ensonga y'abayimbi n'okwambala nze ndaba nga topic etagenda kukyuka. Abayimbi tebajja kukyusa Munyambala. Tugenda kugana buganyi kujje. Mujagana buganyi kujja okusinziira ku muyimbi kubanga kati abayimbi sigale kugenda mu misa simakula. Ya topic gyaleso balese. Kankubulire. Tetugenda bakugayeruzi yolise we producer sebo yadde twakukwasa producer maso bannange yadde twakukwasa tusolo yimukale tugikulekera producer twogere kuki yogera mu luzungu gwe danti ddamu mulama gwonna mu luzungu yakutegedde yasama natandikira mu luzungu negamba this person calling me for discussing Pretty Nicole is not a musician. No man no gamba bakazo kweyogotola mu luzungu tubitegedde. For us we don't know Luganda. We understand English only banaye. And this panel we say for Friday English. There's some people that there's some singers, musicians in Uganda that, like a woman. Like who? Like a woman. The name. Shakira. We come to stage performing, just dancing to bikini. How feel it? How? The same dancers to gravity. We come the same katete. We going to like the big bumpers. Mama. How can you? I pay my money. We come to support you, but then you support me kunkunamira. Kugenda na bisirani. We going to the be finished. Go the classes. Ko bibi diamonds. Meya atamuse banange akanikidde mu kitundu kye. Lwaki azze n'ensonga eno twamugamba yamala olayira. Nze nvunulira bali eyabatanapigira. Kakalaamu otuvuze bubi. Mulabeera nga mweyembera mbaleetedde ono ajja bajja. Bana ojja kunda ku kamera yisa atuleko wano. So mu mbeera bweti. So what? Ogenda funa omulimu ku BBC. Senyeni ngogenda zungana Luganda. Mwete piki kale gweyo. Sina kantana anti byenyonyola abantu meya nyonyola muko. Nawe nyonyola be Canada. No olaba nayo ataso tuyana tujje mu kisweta. Oluzungu lwatuyanyiza. Chemanyi kati sala akulukuse. Chamunda bati njogera nnyo naye shoyo. Akwatu lero tatade ko backup naye wandi bade kati. Shoyo oluzungu tekoleka. Sala se oli ko likino. Let's go on. Oli ko likino mazima. Holiday, let's go on. You know this man. Wait, by the way, let me tell you one thing. You know this man. To do what thing? To do discuss about the topic. You say anything to my topic. On which topic? We discuss us. We finish it. English is over. Yes. You contribute. Sala English is over. Yes. Sala English is over. Please go continue. Yes. The English is over. Continue. Yes, continue. Contribute. I'm the host of this show. So Freestyle Friday. Continue. Continue. The musicians which come and the performance to dancing bam for bikini Shakira you come to and another musician woman and another musician woman you come to pay the table with the mass of Mr. B and my daughters and my daughters and shaking Shakira Shakira did what? You Shahen can you go to any event and your family? Yes, I go is my family. But the musician comes, removes bikini contribute. You say what? Amalize for topic here now. Sembalengero kugamba. Kyonzo gane bazaddebo. Meya. You are going your goons. Your parents. Muteseko. We discuss. Discuss.
Sunny. Leader of opposition. By the way, it's like this. Me, I do my role as a moderator here. So sometimes I pinpoint, sometimes I give. Which Anita among speaker. Tegena mas kubanga mutesa bavalo speaker yakwata nali okawezo muteso kuba mutesa ali kabako na baba. Okay, the floor is yours. Time for Sun Kaye. You give us your good opinion. Moderator akola dina opinion here. Don't start your don't moderator katikwa chumuko moderator uchande buchana. There is no moderator. Moderator is here. Let the same utaba ako moderator. Moderator bikole. My country is my president. I'm my mayor. Please Uganda BYOGERE, I'm a leader. The rules have changed. You are not moderator. You are on the panel. The floor is yours. The floor is yours. Bafuze bubi. Nedda. Abagamba nti kakalamu yaddako mu luzungu emikono waggulu. We take the majority. Majority of vote. You continue. What's about your mulimu? One moderator go. Application ya. Continue. Kola wasala chaisemu kitegera. Newe wawanya. Nze natuyanya oluzungu. Continue. Olabanja sinayogera ntandise otuyana. Continue your opinion. Wewe ga mukale bina nze ngenda kuletera omulama gw'Oluganda gw'osobola. Soko leto gw'Oluganda. Contribute nawe. Sure John na twagala genda twakoye koye. You're from South Africa. I'm out of points by the way. You have not said we don't sit in a class. Don't you go to out of points. We don't enjoy the class. We don't enjoy the class. Which point have you said? Which class? Here. No, Mr. Mayor. Don't you go to events? You go. Don't you see those musicians? When the musician comes, we don't not understand the topic. We don't understand it. Have you not understood that topic? Can you try to elaborate more about it? Again. How do you feel? Not you this one. What? I'm assistant. Pardon? Okay. I said, how? I asked it. How the musician of woman Uganda, like Shakira and another people, we come to perform in the stage. We touch in the big bambas. We show in the people. We dance in the picking, poo. When people dance, it was dancing. How you came with the family and the children? Who is dancing? The musician, like Shakira, and dance, queen dancers, musician, like gravity something. Yeah? How can you? We come enjoying your show. We pay. We support you. We come. We putting your bumpers. How to? Is it a concern? Is it a question? How do you feel? How do you feel? Is how do you feel bad? No, how do you see? That is a Uganda that's going to well or abusing another people. Right. Give us your opinion. Now stop laughing. Mr. Kansala. Give your opinion. So it's a question or the feel? Give us your opinion. Definitely I feel bad. Give your opinion. But where is Uganda to next generation? Going. Where are we going? Where are your children going? Where are we going? Where are we going? We're going where? And these children, where are you? Kansala Kakalamu, you are the one. Go out. This Kansala is dormant. Okay, dormant. Part of the so can you just go on take? Sebo banyabo wetanira okunyirira katukwanjulire Hana Saloon esangibwa ku Mwesuga Road ekira balina empeereza esinga okuba ey'omulembe mu bya saloon. Oyagala extension, wigs, wig installation, weaving, styling, cutting ne trimming byonna babikola. Braids, dreadlocks, twist, pedicure ne manicure byonna obisangawo ku Hana Saloon. Bakola facials mu bika eby'enjawulo omuli ez'abaami n'abakyala. Bodicure products zonna tuziyina. Full body massage eri abakyala bokka, waxing, body scrub, wood massage ne body contouring. Tukola permanent makeup omuli lip brushing, eyelash enhancing ne eyeliner. Tukola ku bagole bonna ate nga tukuyisanga ali ewaka nga kwotadde ne kacaayi ak'omulembe. Leeta famire yo yonna tugiyoyoote. Gwayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti 7 noti 2 10 45 oba ku WhatsApp noti 762 385 719. Hana Saloon, feel at home.
Munnayuganda wangalira mu diaspora, America, Canada, UK, Australia ne Germany ng'okyakola emirimu ebiri kwesatu okweyimirizaawo. Okola akaseera kawanvu, okola ku weekend, okola ne ku nnaku enkulu, tolina kadde n'akamu okunyumyamu ne famire yo yadde okukiringa nabo. Omukisa guno nkwanjulira enkola ey'okukolera ku mutimbagano online business. Kolera awakaawo oba mu kifo kyonna kye weegomba mu nsi yonna. Awo nno ofuna akaseera n'abantu bo ng'eno bw'oyoola omudidi ng'okolera ku mutimbagano. Tekikwetaagisa bukugu bwonna. Abakuyambako weebali okuyisa mu mitendera gyonna. Okumanya okukolera ku mutimbagano yita ku www.d-flax.com oba tukubire ku +1 925 214 3563. Kolera ku mutimbagano ne babinojjo bakwebuuzeeko. What was the question? Yeah, you tubaddeko naawe. No, the thing is, yeah. Twogere Luganda. No, the thing is what? Yeah? And we are good bikini. Boom, boom, boom. Artists. But Sammy, don't you want bikini? Yeah. Who doesn't want bikini? I don't say the what bikini. Are you what the shade the picture of Uganda, the younger generation? Hey, what? The good is yeah. Banna. Sina katambala ko yatude mu Uganda. Kubani sabisiyaga. Banna nedda wesiwe siyaga kacha luzungu bakirye. Tugende. Tugende ku topic enda. Tugende ko discussing and tubulya byakoze mu kisaga kye mu. But Sammy, don't you want bikini? Bannange. Don't you want to see? Bwe bamugoba mu parliament mu ngobe. Banna yabatulaba. Bwe bali tata. Okuba bena layira. Nina mikwano gyange gintukidde nga tegina data giraba shares zino. Enamba ng'esimu erizo 750 9986 gwago tuyambako mpereze data abantu bange. Eza data baziteeka ku iyo. Nati kati abantu banza abafuga nza amanyi afuna n'atafuna. Abadde abazze kati abo ba Luganda n'abaluzungu bagambi. Obanyonyole. Munaye meya. Banyonyolere kiri kyenvadde ngamba mu Luganda. Muluzungu anti gwe meya tekati obuyambi ona agamba agenda muwa ku kasenge echa data banyonyola anti nyonyole mu Luganda muluzungu kyonyonyodde mu Luganda era nange je abantu benchikirira meya bade manyito omulamu ogoluzungu babaka amasimu nga basuwa gundi Friday no freestyle kati waliwo nga tubaga tubakwatizeeko oba sobola ofunayo kayiteero nabo basobola okundaba not mu 556 Chena bunana nina ngaka mutano basoke data ate data agenda kuchina data agenda kuchi zoleze songe abere ku simu tunanonya Stlye omulamu ogw'oluzungu gwawedde obulamu gamba Stlye obulamu sibubi obulamu busanze otya kuva ki obulamu obusanze otya wiiki eno omwezi guno menya antu bali tukulaba obulamu busanze otya sofa obulamu bwense busanze otya sofa obulamu neyagala golaba nine wanuma kati muna ebikuluma bikwetimba ku kati tochi nyoyizo nze ne wanuma nyenjala wali owonye ku njala olinga kasanyi okuba meya batenga bagamiti enjala ekuluma bakuweerezeza KFC some namba waliwo asindise message wano agambye Sara yakoko galubindi message ngeze mama eriwa zisala maso kuba vacancy go bakulabe bulungi Stlye ndogeze kufuna nenge jolo lambo what Stlye ndogeze kufuna national ID nene shoga ya kunyigiriza by the producer twagala kuba muntu kafana nje tukateka ku social media yes wow you are like a good yalonda evo yalonda Mayor, what were you trying to insinuate? Insinuate? Nothing. Okay, Mayor, what were you trying to mean? Meaning? What were you trying to insinuate? Amaso ganuma omusana. Ziri mulenzi yambala olabe lwachinza but Tamuli lenzi. Nosajo. Ole mesa bule mesa. Ko teteka ko kale. Zava South Africa.
Mukabya Junior yazireta. Ojja byogere. Yagamba zigula Dubai. Muntandi kwa yemboze wait. Ngambye Mukabya Junior yazireta. This Mukabya Junior we know. Who two people? Yes. The two. And then he came back with 17 kilograms. The 7 you got to He brought before. Omutofo jamwogera. Thank you. The first going to sleep. Omutofo jamwogera. Sir. And mama. No, we blow because you going to this one. I will tell you after the show. I know that sir, even but you go wakati musheno. We don't have the good. Dulieno. Nesala sinza mulirana n'enjogera. Lwaji. You have to be free. Mbadde kinkunyira. Ndi muntu. Meya. Ntebe yo nzito. Yulira obukulu bwe buli bwe buti. Zembadde mpulira omuliro. Alenzo bedda bule nyanje kakalamu mpanika. Neka twanuluiza okumaliza size mukogera ekigambo. Muri musajja. You the man of all seasons. Otandika Uganda byogero okimanyi. Naye nga bambi katudde ku mulamwa. Twali tuyiya bulamu. Wano bankwata mpiso mukono mu ndabirwamu. Ye nkovu eno. Ate buno boyambala bwaki. Bava South Africa. Bono ngaba leta bukadde. Anti ndudde nabwo. Mama lwakwa mafu. Ko ina galumidi kyali mpya. Kabya yabawasirivu oligino. Kaji akyusa n'emmotoka. Tinti ali muli esimuli. Abayitako n'oluzo alimu. Ya Allah. Tutambuzeeko naffe. Tetukoli malata. Teduli mukozi. Nayo ntaliso okutegeera nti Kakalaamu oli kubirabo byaffe. Eno si yakubiri nga baginkolerako. Ya Allah, naffe tugemulire. Tukola bulungi. Bane muve mu ssaala yange ndi mukusaba. Ya Allah, tambuzaako naye nkomewo nkyusa obulamu. Nfune omukuumi nga ddala mukuumi. Nfune entambula nga ntambula. Mbeereko nga nange ntuukiridde. Yambale ku ngatto. Ya Allah, bannange. Oyambale ku ngatto ya Rabbi. Ya Rabbi. Nga South Africa Gucci. Nga ne munnanga ali mu lebo Louis Vuitton. Era. Ya Allah. Ya Rasul. Tugate emikono. Tugate emikono. Osanga natuya tuli babiri. Maka yerebo shataraba. Ya Rabbi makasikiria. Oh ya saka nterebo. Ya kata bobrate tete. Ndabe soka mulinde ko. Ndabe embaga. Ya masekete. Yeno jondaga. Yino njirabe tugatomu. Toga tula bagole ya masekete. Toja chaula ya makakasete ndiko. Makayerebo sha. Emukole. Nina suspendinga sheno wiki ja. Nze meya. Salo jakola. South Africa. Gwenda mafule tuli. Gende South Africa tusolozemu. Lwakuba kayino omuzo mubi. Bwe kaba kagenda musize bweru. Bwe kateeka kamera ekimizo kagenda nakyo. Tujja kozesa simu. Genda de South Africa tusolozemu nti olina orphanage. Orphanage yo. Odoshi tusobulamu. Waliwo yali South Africa yatugamba mbu batusindikidde tuition nze naawe emyaka eja. Kusoma. Kamugenda kusoma ki? Tuition bampaako saawa. Ensonga eriwo. Songa ya TikTok bannange. Friday no tesola kukera kumacha kujivaako wano. Ati tuogedde ku nsonga. Nina promoter gwengenda okubonga omutwe gumulinga nenga emumanye ebisinga nti tubeeramu eno ensonga zaffe tuba twagala n'abantu bali eri abatakitegeera bakimanye nabo bakimanye era ffe enteesa yaffe eyawukanako okwo ku ya bulijjo sana semunti era ebisinga bwe tuba tutandika tuba twagala nnyo nomutuwa ku view yammwe ku ngeri promoter bwagamba nti ayagala TikTok eyonoonya abantu mu ngeri emu oba endala. So Sani, from your side oyo gundi yatwadde na kukyenda oyo abantu abyogera yatwadde na kukyenda naye si we tubadde tugamba okuteesa ate anti badde tuteesa anti yaleese omulamwa TikTok egoze ki ngenda kuddira sooka omalize anti buli yaleese omulamwa yasigate yagula ekisigate tugogerako basi yatwadde na kukyenda kati nze njogera ba TikTok twogera mu side eri abatategeera babitegeere twawukanako bibannyonnyole basooka babitegeeredde nnyo tubuuze anti byogere kati mu luzungu gye tuteeseza so kati omulamwa ngwanyi ate omulamwa yagulese mu luzungu ye
kale yogera nga leero temuguze KFC kyekibadde kikulese soko malirize lwezize lwe mutalya okamya ennume wabula zino nnume ate ovaanga ku nnume nga faamu yakala musana naye mumanye kyantuukako omuddo basomba musomba lumu nga mbuuza ente eno egibakama nti akana bikagira bwe kati kabikola batya okufuna amata ngena mbikolamu eki enkazi nemujja maki amata kati tuba tubuli eri wakyamani namutale nga tulunda kati ekirume waliwo ekirume nga kyaddembe ngaokiwewera nga kyaddembe naye nga nyo bino tebivaa mu mata nga nyonka kyo kyavaamu ebizizi nze nakama ku nnume wali okutta ekkubo kino simwe basayiningidde etteeka nedda nali manyi kyennume naye eyo egivaamu amata jukira ng'erina akapayipu waako kenakwala nenga enyoka obama oluzizi nga tuwunya yogera mu Luganda mu Luzungu kale yogera mu mu Luganda Luganda omulamwa gw'Oluganda guba gumu omulala gwa Luzungu kati abyo binyonyola mu Luganda ne mu Luzungu kale mu Luzungu nedda sikutta negwe mwenyini yakireeta amateeka gakyuse abantu abo abali ebweru abagenda ebweru nga bagenda basooka kyogera mu Luganda nga bagamba bannabwe nti bingobereko tewali yagamba bingobereko ebyokugenda ebweru mu Luganda bamaze tuuka era ozungu ne tulabuka we bakolera tugere maasa nze jasika ngenda muwa wiiki emu yabitandise ama nti TikTok baagala bagijjewo kipromota kiri awo olulimi lukyuse naawe anyiza kakalamu toli ku TikTok temutera okuba ku babiri ne science nga mukoze live temukikola nga kola live babiri nga muli mu motoka kati live ya TikTok wagyekweka mubeera mu private gundi mubeera mu private ate nga muli mu motoka tokola live ne science mu yogera boss bobokola program zo kusimba tobeera ku live yogera tosogode public ate no yagala tuyogera tukola yeyo ansa yokeri kubeera webale nnyo bale mulogenda kufumanya gundi kati gwa yogera tusenso sala ogenda kufumba yogera nange nekwe batonkute mu ngalo bireke bini gwaddako mama modu letanga otabushi empaze watali ofuga like maza naye mkimanyi nsobola bagoba ku mukutu gwa Uganda byogera osobola ddala era osobola goba kaaba ebyo fetu byogedde sanyi ebyo fetu byogedde shareholder ebyo fetu byogedde ya Allah tusobozese ko fene bili na fetu fene wa CEO njabagoba ku mukutu yayila sonyiwe nza minister akwatise empisa kugana ani amwadogu wa minister kati sebo yagabirako abalala mama nyama onefa utongu ona ye modulator tukose nindako bili ayina kayogedde yechi ebitiba bitandika akagamba font of honor yatyoyo ebitiba kubitandikira yegwensibu obadde okyatu nenge ebyaddala TikTok emekinza obulamu bw'abaana bungi TikTok ekyusiza obulamu bw'abaana bungi TikTok ereetedde abantu abamu okumanyika nayagala TikTok eggalo ali ku TikTok ayagala eggalo naye ali ku TikTok ensonga zogera ku TikTok ffe tumulabulabula buziffe aggale kale kweko okuteesako abanga yagiteeka kaggaji ye buli wagenda ayogera nnyo ffe katumugambe ekigambo kimu aggale ye lwaki ekikunyiziza osooka kitugamba beerewoggala ajjako switch yayo mumaze kiwedde omulaba tuleeta kakalamu Friday freestyle tetugiteekamu miramwa gye gitatugasa nze omanyi wiiki eno abantu badduka ku media nga bakola za account za TikTok okuba munsinziza amaanyi ne munkola bye mwagala guno gwakubiri naye ogwokusatu ngenda baleka mu show mugikole naffe watukolako ekigambo awo watuleta application nga tetwetegese kati nno gwe kale nange yankolako ekyajabu yantuzako mu interview nga seetegese eyo katono banzite ye eri gyeyogeremu ebigambo eyo nze naliko ewange nesoma comment nnya nenjagala mugambe ekigambo ne mutima negwamba soko omulege namukubira esimu akubulire musaawe munga mukubira esimu 10
kati naffe sewo tuli mu offline ayagala givaamu givemu nedda mukikoze nnyo emirundi ebiri bino gwakubiri olina namba ya Sala ali iso ni namba ya Sala gwa mukubide yazze ne gundi mbadde nsoma ku mulamwa guddako list producer abadde ngamba nkusirise nedda bali bategedde omukolo ogenda obbaawo kwe kujja bw'atyo waliso kujja mu ngezi kyala Isa yali abaddeko bw'atyo we don't you see even mbudde mukulu the elder is tulinawo are you marrying me azaayo ensawo yange gwe tulinawo ki ango tulinawo ki are you marrying onyiga ne olunaku lwaleero kyemaire ogenda funa kabaasa teri transport yaitula mu butu onalebo ata kati sebe motoka nagikoze central loko kasitagulawo nayingira kyakutesize motoka nogiteeka mu tikiti kati sokogire isawe eggulu tugire tugende eji ambulance 075688 balina obulukusa lead of opposition gwa TikTok omunsosola amulama mufu eyagulese gwe mutategereza ye mwenyini mufu ate omuntu bana wegenza kakalamu omuntu wabana atera otuuka ku mugo gw'entaana alina ebintu byaba atandise okola ebintu by'ebikiro bw'aba mugezi asiriwala bw'aba musirwa kwayo gundi gyokoze kubaddeko abantu abo abategeera abadde asooka eri n'owa wakati niyo bali kikini lwe mwakyazizza oba mutaddewo ligugu lyammwe gwe lino gyalaba content abadde akubuze isayo gundi namba content abadde akubuze isawe namba niyo abantu bokyaza nga tusose twebuuza ku producer mubuuzi si omubuuzi sooka owulire tukunnyonnyola tuwulirizeko nga tukuwabula abatulaba ku Uganda ey'enkya abatulaba ku Lasta Sign office bade jogera gundi bulungi Lasta Sign case office Msanko bin nisi aina si otaina chano si ene yamu ngamba kutonda zala yo mwana eno ye yamu ibu olo todo inayo kana kako toinayo kachanoko yogera ebya chano yange mbiveeko Sala Henzi producer jagiteekako aina Sala Henzi office tukyazizzaako olunaku lwali tukyazizza omugenyi waffe Sala Henzi naye njagala gye leero atulemu musheno mumugire naye timumuleme muwo omwagaanyi okukola byalina okukola tukyazizza Sala Henzi Sala Henzi sasokulabako mukwano bana tumulemesa abadagera kuba mpere Sala Henzi yebale ono ateeseza nakisigala oba ku mukutu kituufu Sala Henzi tukwaniriza nnyo eno freestyle Friday naye next Friday tugule KFC badnaye temunumya baatugana okuddamu okukola nga tulya abantu ate munaye gwe gatotafuuka mukama waffe bali bekama baffe kati kamera bwevaako kamera bwevaako njabbago bakumukutu mbajjukiza ate omukazi kasa yayimba bitu bya bba bigwa mukulu bale osome namba bwe munaba temutize mutulaba ku mukutu omanye kati wano tukyali ku probation tetunabeera ku pero mukakitaffe taata yalese maama omutole gyatukola buli muntu yali kuliddako ku step mother lindako ogalawo papa agendawo from here to where bamutwala eri wagala tuggalewo tuba tujja kuggalawo tuggalemu gabe namba enamba ng'oyagala kubanga otuwa ambulance yo mu kibuga kyaffe bw'oba oyagala okutuwa obuyambi bwonna mu kibuga kyaffe kino nze ndi meeya ngenda malako omwezi mulamba eri 0750 90 9986 0750 90 9986 for supporting us your region or our city please everywhere we go joli yonna supporting us enamba ereetaka ya fadi ekibuga kirere kibe clean naye abantu bange be mu kibuga kyange kire kya Uganda byogere katusubire nti muli bulungi mbafuze bulungi sirina buzibu bwonna muntuukirako munkubirako ate bwe mundaba ne twogera so everything that good every people is a good every job that are but funyo mugenyi wa Sala Henzi olwaleero akomewo yanyumye mukyamulungi nnyo actually oli sechi oli ono akiri lwakubande kati
Ha mateeka. Mayitirivu. Mugamba mukuza madubalo najje. Ani abyogera. Eyakulayiza. Eyakulayiza kuwejje kama kwago. Odede South Africa. So maliriza. Odede South Africa. Abe South Africa tufune ka invitation omukulu mu mutwale. Banna. Katusigaze mukachitaffe. Kwayo. Kasigaze step maza. Kale chulese kyaje. Kale tubaliriza. Baliriza. With necessary. With necessary. With necessary. Omaliriza sema ne lopo aweleze. Ose ekintu kino. Lopo tekayo. Kati nze ndeke bubaka kyobwambulance babwogedde. Obo opposition. Sene bazigano yingira mu ggwanga. Tofayo katekeyo katuleke tofayo basawa natuyambira. Bannange leader of opposition ku government eri ya mukama wange. Naffe twetaaga okubaka abasumusibiddwa tubeeko nga tuteesa ebintu bibulikika. Osobola okufuna obuyambi n'olugamba nti bannange leader of opposition muguliddeyo akamotoka ka Spasio UBE kabeeraawo. Yotambulira ku boda nga meya. Oyine kati gwe modo ninda ko gula ambulance mo natambulira. Bagenda gula ambulance. Kati nze nsabye akamotoka kange ka UBE Spasio. Sigera njambaga manti baba sonze bwezi. Naye okuva tuwagira tivuganya sonda. Bannange mutukwatize ko aba opposition katulabe ku maanyi g'abantu. Asoka kwa state government elimbo yinze. Government mwaze mulina. Mwate sede mwazimalira mu kalulu. Zagwawo. Mushoka bisoloze emisolo. Bawa. Faba musoloze emisolo batumwe. Mulete emisolo. Government etambule. Yakolera abantu ngudo. Munzu ajja kati singandi musuti. Bale naffe tuli bulungi musolo tukira mukamba waffe yenze nga muyita ku namba ya secretary 0756 8843 Eleta manyago. 4365. Eleta manyago. Asayina ndaga muntu. Enamba ya secretary. Secretary ateli manyagani. Eleta kisto isima. Siye. Muslim. Wani Muslim. Sigwe nawe sigwe ko ya fadi. Yenze ko. Yenze. Eyagenda ko ya fadi banyagani. Nangi. Bale abagala amasweta. Amasweta. Olanze lano najidde musweta etali ko print. Owa ibuleka kubakala kamkwano. Feba tugambe tugoba wano. Oli atugambe tugoba oli yagambe tugoba. Nolika kubakala. Abagala amasweta tata. Neka kati muleke kulimba company obekola amasweta na fife tutulwawo ngo twambadde amasweta. Next Friday eno journal seteliko print. Bana abagala hoodies west nainga ziliko African prints, culture, anything related to oja kunterako obufananyi nga kati wanjogera. Yuli yabikola tenzi. Sigwa bikola. Produce. Oja ngenda kusindikira obufananyi obwafudu zange obutekeka abantu. Abantu njabba goba step maza nga njogera. Omusajja kiba kinene. Nanna kigonzo omusajja sikyamaanyi. Kakola akalango kanje. Ekigonzo omusajja Mukyala. Amanyi go Mukyala. Oye amanyi go Mukyala. Oye Mukyala. Amanyi go Mukyala. Amanyi go anytime from now. Mukyalanga udi. Achanonya dukira bayino tegekeriye wawe. Fena tuza meeting ye. Yana maso mukwano. No yasereza guza. Ama mugula majamp. Anti atobaloga bafayide. Anti inacho yogedde nti Friday. Next Friday ngenda baletera mwenna amajamp agaliko print mwambale mu abantu balabe kyenjogerako mumale muganzirize. Kubanga gakutunda. Step mazo tuli bubi. Yango gamba degonna. Lwaki mugantu. Newaje wasokera abana walisanga bodi. Lwaki mugantu manasokerawa. Wakayanje. Uli mukulu wange yamanye bisinga. Ewani. Neli bota bangamba osabira wapasa kayanje. Ne bota lineddia. Byachi. Bobango mazo gonzo omuntu natuka kweresa ate noleke ensolo etiege. Munamwe mumuleke namwe mugenda. Mugenda. Ensolo gye bayite. Kati bweziba nsolo bagamba waliwo ensolo ente. Waliwo entiyetie. Kati entiyetie. Temujja mukkiriza. Ebadde kwogera promotion. Omanyize nabategeera mmwe bagayi. Wetandika sheno nga kumuomu waliwo agitandise omanyiganye. Wikejja ndowooza kanzireyo ku gundi yange. Atsabe toyigenda kutujjako obukulembeze bwotyo.
oya kwefuna jeri awogani sema oyingidde sikwegala kuwamba leader of opposition tetukwega seko kati oyekera wekka oyekera yekera meseza buli omu okwogera government nauza kusibiri mu ntebe sala webaze ku bantu abajja mu dduwa wembadde nziraawo bannange mikwano gyaffe gwe nani ne family ye gamba mikwano gyange ne family yange ze siri mukwano go sala nze ndi mutabani wo kati kati mama watutulugunyiza kati tuka mikwano gye step master kyo tukola nzala gwayo ngente toshiremerako ate ntenga nnume wanunete ewali kye batemamu badai mikwano gyaffe thank you so much abatuyambako ku dduwa ya isma kofiro jajjambala ogiro abatuyambako ku dduwa ya isma na abantu mwena abali ebweru let me thank all of you people in the diaspora abatusindikira ku sente edduwa ng'eganye ne mutuyambako mikwano gya isma mwena abajja ne mwatending edduwa thank you so much edduwa yagwa bulungi edduwa yagwa bulungi era n'abantu mwenna abali eyo abaagala okugenda okulambula ku isma we bamuziika mu abajja after yamusobola okunegatako nembawa directions oba ne mubuuza ogenda okulambula ku grave ya isma waliwo abantu abali ebweru abatamanyi isma gye bamuziika abaagala okugenda bw'oba otuuse mu uganda ng'otuuse okujja osobola okugenda ku ofisi y'omukyalo directions n'ogenda naye nga ku kyedduwa kulambula kwa meka we are so grateful badde mai kakalamu yataddewo gundi tours and travel naye ng'ekirala saala nga tulambula ata saala mwebale tulabirira yedduwa yokka gye n'akasoko lyako enkoko sente ez'emmere temwazirya z'ebiri gyange jaggwayo twasonda nalya enkoko olaba ekyo nasemba kirabewa nga jjajjange afudde ewaka mu kyalo mu kiganda manyi buli omu yeeganya okuwaata amatooke ne basika chips n'enkoko bamalaya bava Kampala eno nga bayingira ekyalo naye ku dduwa ya isima twali enkoko twali ennyama twali embuzi oba bokijjukira ekyo oli muno twali enkoko wajjajjaawo ono yataalya yali maziga bambi ate kudduwa towaayiriza kakalamu wali emmere wali mpozi watwevaamu sala yali akutedde emmere mu kibakuli mpozi giwalira kibakuli kibiri nga twalya ffenna tewalya ku mmere yange wandekawo ng'ompadde omukazi g'ompadde n'oyingira omuziki kyobali kakalamu walinda kwamasoko waliwo yagira wali mukugwira mukubira lindako yalya mmere lindako walina wewangambira weba oli mukomawo yali yange food plus kati gwe tewali nayo ono asala ebigambo namugamba ndowooza Faizo kafe yatuleetera embuzi ojjukira Faizo kafe yatuwa emmere gye twagenda okulya emmere ey'ebiri emekana ebiri kanana Faizo kafe longosa abaana baabo nedda banne Faizo yetereza longosa ku baana baabo bafumba emmere tujja kuyisamu eggaali Faizo tetusobola kulya emmere ya nusu emitwalo etaano bbiri ne bandeetera akasuwaani nga kalinga okugulu temusobola kwogera ku Faizo kafe nga mumuwaayiriza tetuwayiriza mubuuze eba tetwalyawo twalya emmere omwana n'atugamba mulina ekifaananyi yes kiriwa kiri ku simuwe n'agamba omwana agamba local food ebiri nnya n'amazzi n'amazzi kati suwani bizi emitwalo emeka enanya kubanza sanywa amazzi ayina esuwani yakulanga akenyanja nalowooza baddiza ati yaleeta akantu kali mu lunya akatole kalinga essaawa eno ak'ettooke n'otukyere tupirawo yasaba simaga kiriwo ekiti tugenda kuddayo ffenna mulye mukopasekiri leero nedde oba tujagenda tulya emmere mamiyo bwatutwala tujagenda tulya emmere obukulembeze butandisa okyuka olwo tugenda Faizo cafe tulya emmere kubanga kyatutusibwako tugenda tulya emmere Uncle Bean bana abawala waliwo basooka okuwa emmere nnyingi yo bali bagisiba ne bagamba ate n'ekirala Faizo atekewo merchant code sibya bino byetusirika sala ate tusinga nezinajjako ate n'omuterako ezigenda ogenda waggulu Faizo cafe ina merchant talina bagituma batuka bateeka ku ssimu kyakomwana yatukuba omwana yatuwujja oyo omulenzi yatuwa emmere yagumu bbiri katuve wano kale abalabi baffe mwebale linda kwati mami wetuva wano mutwalawa njalawo tugende mami
Betuva mami mtwala mami. Mugenda wamu. Mami gonza tata atuveko kyatu. Daddy alina ebyokukola. Tugenda ne daddy mugende muzanye. Papa. Papa. Nje bantumye Kikuyu Fiji. Ojja kusoma wiki ejja. Ojja kusoma wiki ejja. Mugenda mnywa amazzi. Singa badde mama wange yabadde mudya. Singa yagambye mwana mu school fee. Nesa ona te yali bwati akyuse bukyuse. Oba nedde omuntu waba yakajje wantu aba yali atuli studyinga tuli tewali gye mulaga mugendere ku boda daddy mumuleke. Ate mutuka nga nkalu. Akoye motuka yange ne daddy. Mugendere ku piki. Olaba era buno obuntu buzize buna. Kwate enkofiira yo. Yambala akasana tekakwokya. Yambala akasana tekakwokya. Akumata kumira. Linda bakuma. Wajira muleka tumalirize sho mubadde. Bwe mugenda kasa mugenda kwevuga tuli ba boda. Yisa kamera nazi. Tugenda baleka. Tugende. Kwate ensawo yo mama. Mugende. Mama tonje cheza. Wava itubala ide ya tugenda bageya. Eno yongera mu sawa namba mugende. Atenze kakalaamu nkubulira amazima togenda kujja musalanzi mwana sawa zino. Pozi ngempisa emyeke 3 evuddewo eweddewo. Empisa. Gwe gundi. Pozi ngana peke yemyezo 6. Kati tulumye obosi. Aliko lumye obosi. Kale mukolime ebikolimo by'enkoko tebitaka munyo. Jangwa matugende. Musoko lideka tumbali. Sala nje kyayo. Sije kyayo nkuleke. Gwe. Nkochechi. Sente apana mugende. Bini. Tulize tugane. Mama teyina kiddako. Maliriza tugende. Maza ayimiridde. Akumata kumira. Mama webale kuchawa daddy. Naje wagenda. Mama walaga tate kubo. Mama walaga tate kubo. Wano wetu inafe tusimirina kuba netusime mama wafe. Mama akulewa mama. Mama mwe. It's time. Weni nwaji. Mama webale kulaga tata kubo tata kati kino kyaliko. Kino kye bayita omuswayiro gamba nti ndi ku muzuli. Laba tata bwakoze omubiri. Era yimusese kutende. Yisa mama wasi. Mama laba South Africa mu Uganda. Kati mama yimuka. Yimuka gwe tata. Mama yimuka gwe tata. Nafa abana mutuleke. Yimuka mama gwe. Maza duas de. Nenga mama webale kujja bambi mami. Tuberewo. Maza. Tuberewo. Maza kati soko otuocho eyo. Ngesina sente tata mwe tanampa. Kadi agenze toche tuyimiridde. Tata mwe tanampa. Kwata yo. Tamuli. Emazo oli wa manyi okuba label bisibitoni. South Africa ino mazeyo. Mugende. Wano no salade answer. Mugende. Tata tali. Nigeria ekitufu. Kakalaamu kwetera ebintu South Africa. Kilo musanvu zali. Yagda ne kilo 10 musanvu. Bwe yamuno na kukisawo. Kwa muno ne yagamba. Ni kilo musanvu zawulirawo. Yali alinyeri. Yali nga tuli ku video call. Nagamba nterese ebintu. Ebyaffe. Sabiraba. Yadda n'ensaweza. Nya. Mama nagamba. Sawe kwatoka ensaweza. Sala byara balekeramu bye. Byara balekeramu. Mulimba. Towakana. Yatusangana kulumberwa kato ngali ne muzeyima. Ezenga tozo yali yagenda ziwa mutabani we. Naga mami yazimuganyo ziga. Ngabeterwa mchala mukulu. Mama wafe ali mukyalo. Alika yaliwa mchala we. Sinze. Koliki. Ntindi mkwano gwo Minister of Portfolio. Papa wafunira mwechi ugwe. Ngamindi ebitagwikwa teraze. Abugiriza. Lubuga. Yegwe lubuga. Thank you. Thank you mama.